abalungi abanyumirwa embozi ennungi ziba zikuteereddwayo Ugandan lifestyle abaana bakuteerayo emboozi enyuma no subscribing notebowa yonna eyo gyoba oli kubanga nange embeerako kubeerako bingi bingi mwana mulenzi Emma Waswa mwana mulenzi Edgar Wycliffe Asali mwana Edira Chima so mikwano gyaffe mwana abali mu diaspora kyoba okola beerako nnyo ku Uganda lifestyle kubeerawo amabaluwa gemba nkusomedde bakuteerako omuziki ogwakabi olugambo lw'e Uganda okwo ha ono yayombye nani ono yalwanye nani ono yafungiddwa ono bamukyaye byonna obisangako okwo so my just subscribe obereko ku Uganda lifestyle nze Rebecca Jingle.